Yo Gundam, yo get it! Nkuba makufane ni resaja. Ngali kuteza ala toto. Bani mchitani. Ida babana bengu. Ida ya buku watanga. Ati chen kugamba wakubule wama langa weba. Ida za ala toto nga passing out. Oba ya genda nga wesa jelu nga maze kunyo walaji. Oba kunyo anjaga. Tosura kubana saja nga listo wapa hundi lunana. No vile na rio. Oba wakulo chepula katiza ala toto. Fika ye baji kubwa kubwa mwebi. Tudiduwa nsonga. Laba yeti katata namba. Mamba tia. Toso anti kweti katata, no siga, olame moto kentono. Yeah. E moto kentono ziva bush, ye? Yeah? Ruansonga ba yeti sevi, tuwevi nene. Yeah. Kakati zara tote ngeri yeti keri, sajeri ya paundi, lunana. Kakati osoro kusanga nga kabina kaji ya katilo sajeri. Nga karikati, ere sajia, muna kwezi obo feritu wakabini. Orundako nga rubirizi, osoro muna nga imi ya wati. Ruansonga rubirizi, ruachama mbweli. Rua sajeri. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Yes. Weba nimeba dala kwa tengo tuwe kumideko. Kumukuto kwa Uganda Byogere. Inaje siso kwa tengo tulaba. Na tuduke koko kusonga yomwami yaliba wazala tutu. Wabia nomogelela nyo. Nomogelela nyo msajia kumutuga voya mbesu Sudan. Ya kwa tidua. Bagamba agatambula gamanti ya kwa tidua mguangi ya Kenya. Yale mele doksa sura sente za hotel yali asula. Na Uganda abali yewe. Nawo tege denti byenjogera babitufu. Ze nakamba ze siri blogger. Ndi social and political analyst. Njogera ekintu bagenda okumbuza emyaka eta. Nagamba za ala toto ngaba wala abalala bagala okuba ongezi abakuba kuba. Bwe bala baba na abasajja baze mbala baloza bagaga. Aba Nigeria komura ba wanobo mu Sudan nga munene ngeri esajja nga lilinga kwanga lye esajja okugatte kuti nga munana. Ere esajja terijja kutoyiwe lijitula. Ozegedde. Ere esajja terisula na kweringiza liti. Kweti tutuli. Teri eringiza liti. Esajja lina fesi eringa nga mapu ya bunyoro. Lyonna lirya omufunzi. Lyonna lirya fesi. Era nze nateza hala toto chovola umusanga za toto ng'olubuto lwe lunene bwe luti. Kubanga wetu keri esajja lya. Ya pounds inga runana. No rietika. Elaba vana badi ya sen. Aba jivangu wa mwesobi. Elua elesajia kakati ya soro kusanga. Buli wali ya vangu zara tuto. Zara tuto. Bamute ankechu. Pakuanga linga pasize au. Kukumu ya masipa. Elesajia. Elaba vana senti baze. Kati mkuba makufane ni elesajia. Ngali kute zara tuto. Bani mchitani. Ida babana bengu. Ida ya buku watanga. Ati chen kugamba wakubule wama langa weba. Ida za hala toto nga passing out. Oba ya genda nga wesa jelu nga maze kunyo walaji. Oba kunyo anjaga. Tosura kubana saja nga listo wapa hundi lunana. No vile na rio. Oba wakulo chepula kati za hala toto. Fika ye baji kubwa kubwa mwebi. Tudiduwa nsonga. Laba yeti katata namba. Mamba tia. Toso anti kweti katata, no siga, olame moto kentono. Yeah. E moto kentono ziva bush, ye? Yeah? Mm. Ruansonga ba yeti sevi, tuwevi nene. Yeah. Kakati zara tote ngeri yeti keri, sajeri ya paundi, lunana. Kakati osoro kusanga nga kabina kaji ya katilo sajeri. Nga karikati, ere sajja, muna kwezi obo feritu wakabini. Orundako nga rubirizi, osoro muna nga imi ya wati. Ruansonga rubirizi, ruachama mbweli. Rua sajeri. So, katika ya... nkubuli, na bayonze ka. Elaba nina bakula noyo mwala ni banyigira. Nini nalimu tasa? Yes, banyigira. Bana taria? Na bagamba, nalimu tasa anti zara toto, bakuli sajja. Toina future na sajja. Na haba wala bawa nubainobu zimu. Balo ozaba sajja bajia mabala baina senda. No! Oleko msajja asika denze wizi domo gena mubala. Ngula miyenge jona nejiti ate sijinywa. Nempita mikuwa noja angi nebatula. Netulaba movie. Mwembe wake home theater ya ngeitamye. Nengenda koku wakasi yukulaba movie. Kakati guogeze mubala. Atebe msajja bangamba story ya chichikola. China haba buke Uganda. Boja wote ochikula. Mubi yoku nywabi bateka mwaka antu. Kanawu. Ewe bangamba. Bage ndo zukuka. Ngori mubulili. Yes! Kakati, nagamba zara toto. Abasajja bemuyita abagaga si bagaga. Bw'olaba ng'omu Nigeria nga zenga Uganda, abaze kola ki? Kutunda slipper? Aba bodiru babbi. Abasudani b'olaba wano, baba babbi Sudani nakubeera wano. Either kusendeza refugee, ezita kyali nyingi, oba nga mubbi.
abakora mulimu era ngettima abawala ba wano tebayiga nakuteka mbu apartment bwenaalya stupid arisi mpagira bali amuleba agule nyumba Canada bali amuleba agulira omuntu nyumba Canada gwe bakutadde mu apartment nenga okiriza nti waliwo ebiseera ebisinga ebizibu ebiyinza kugwira ku gw'omuntu asi bizibu waliwo ebizibu ekyo kikkiriza bamukutte akola kya allegation zigamba zitya allegation zigamba nti yalemeddwa esasula hotel yali adasula mu thank you yes omuntu asolemerewa kati ekyo tebasola asula n'omuntu kati basola kati nabayo waliwo ebintu byasola okuwayiriza wabbye ettaka wakoze eki warepinze ebyo ebyo ogenda mu court ne hoteli wevayo nti wa check is inolemerwa Maddox yali wano bobwaini yamujjayo nga yakakasudde hoteli egamba wa checkinga in bod tunasasula aba abasajja baba batuwe bakirako bakazi baffe bwereere ate wetusanga buno obuwala bambuka akamala kampasi bitya tekanalaba ekalaba omusajja omunene bwati kalowooza ssente okimanyi kakalamu guno mulembe fe abavubuka abasiba mu sawuna ne mu jimu okwekendeeza nga gwe fe tulina ssente bali boona balya bifire nakugajja mbuto namalwa kati bana abambi abaana abaakava ku kampasi omusanga omuvubuka amulimbe lino omanyi nti akakasajja akatu gabeera mu sinki kwekolako feesi kati mbaidawo oyo omusajja nina omuwala yantukiryako okwo era sitori kweri kuno ku Uganda Byogere ngomuwala agamba nti yalibanaabaana abeetunda kukulu yamugula n'atamusasula ssente nja kukuwa sitori eyo omusajja abaana be yeebaseeko era buli gwe yali yeebaseeko genda weekebeza siriimu anikugamba sigambye nti mulwadde naye ngambye ogenda tomanya kubanga byakola nze wenayogera kuzaala toto bara yona waliwo ebbala yampi ne mpa sitole engeri jajja w'abawala ate na Uganda bawala mu abe Uganda mwesizza nnyo abaana be Uganda bekola delivery kakati okimanyi nti wana Uganda kakalaamu abantu tebakyakwana bawala agenda bwati apu ya dating nalabako omuwala nakola bwati namugamba yesha zibado simanyi zitya namuga nyina weetaano gyange ogirya mu covid babadde bagira ebiri ate ng'omuwala yeesasulidde boda n'akima ebiri ashi aze kime abawala ba wano bagudde akatale katonda yekatutaasi akakasajja gatusiba mu luumu n'agenda bwati ku naga okano n'agamba I have 50k can you eat it we spend a night kati omwana n'addamu will you give me supper neosasula ne boda oli n'amugamba boda ojja gyesasulira kubanga nange nyina okwoza amasuuka agange abaana bagudde kakalaamu tusabe katonda abaana be tuzadde abawala tubaweerere ennyo ebintu by'amagezi nze omwana wange ati sindimuwerera bwaba muwala ndimuwerera ati si obwannansi abeereko obubali ndimugaba bizinesi yiyo n'eruumu yiyo tandikiraawo n'abawala bagudde ki anti kati aba kampasi agenda okulaba byeyasoma bifi agenda okulaba asoma mumasikoomu ne bannamawulire bakuba miko okimanyi gwe baana ameka abonaabona okusaba emirimu ku redio ne mativi tebaproducer abakozesa yes nga n'essente entono gwekimanyi nti omwana nga bamuwa emitwalo tena abakubaana abasoma midia ennaku zino abasinga baagala nnyo okola ebintu by'entertainment ekizibu kyabwe buli ntoliraza abaana baliatera okuntukira njala kkola kredi omulaba ogena omugaa njala nkola ebya music ebyo balaba byebitrending nga tebabitegeera olaba nga kigenda anti kakati tebaba tebabitegeera naye kyonna kyekiri nkugamba kakala kankubuuli njagala omanyi topic ezo zonna nnene nno njagala kakalamu tutuule tuziddemu zonna nga tukwata egyo tugenda naddala yaddyala fomu tugenda gyogerako emyaka emyezi ng'egyo ey'omusajja ngenda kujeetera sitoonyeyagundi nabbiira ate eya nabbiira nkugambe eyo n'omusajja kasoitopi abasajja be bati muwala gweyiga bonna abajja okukwana ate olaba ng'omusajja mu bbaala baba baako omusajja akwanidde mu bbaala kyekiringa akwanidde ku mulimu weegendezanga nnyo okwegaba ku kikumi ab'omukazi omu oba kirundu ky'omukazi bwe basanga mu bbaala ne babeera n'obufumbo
okuja kwera nga bonna besanze balina stresses batutte nebino labyo musajja enali bwati kwabuka ogante okumba bujjawo ali simwe kwania kupati echo kubiri buli mu Nigeria gora ba wano mwavu simuga bakazi bugezi naye babu nkusaba babu eya nabira ngenda jikudira mu bulijo nabira bari amuleya yamufumita bina ezaso na mungera bina mumeka nyo nalogere singa mufumita leva yamufumitira gwengoleta sino zipajero na wanna dalanna na batanzi oli yamufumitira ebyo aleda kale yamufumita bina na mungera bina mumeka inze ne waba mwanyina ze nafuna musajja ngaba lya muleba muwagira kungambe mbuna kuti ebintu na pira mu na yani na naba tansi munyu kati I want you to compare bali amuleba ne bili sejjeriye mu atanna bali amuleba yali tajja byogera kize buzinga Isaac Sempala engeri jali mu yae wa wan nayagala byingire mu bali amuleba yali tajja kogera batu sere ku police ati bali amuleba badde tajja byogera lewa abi miaka mingi ejo. Anyway, now one more. Baby, take your time. In 8 years, take your time. I tell you, Tobala, Zinozachi, Memo campaign. Somebody, ekibuga Kampala kyajjula nnyo emmotoka zibeera kumpi buli kimu kibeeraawo nga wookimanyi naye tuli stede tugeza kukwata tukikwasaganya nze kakalambye ansa kaiwizidamu nzikirizayo tumukomye wano tuddemu olunaku olulala ata 12 ku 10. Subscribe to Uganda Byogere, tuli naawe.